abannaye munansonyiwa okuyingira mu bintu ebitankwatako naye ate ebinkwatako kubanga ddala ndaba tansi mukazi munnange bannaye lwasi osusse musajja gwe osusse wandikomye osusse onkodde omukazi omulangidde kino omulangidde kiri ngewamukolera bizinesi kyeyo gyewamukolera mbu nga womugulidde emmotoka womugulidde ennyumba ebyo nabyo babuyogera ku myaka gyo lwasa wali oyagala mukolera ki omugagga lwasa buzibu ki Buzibu ki, olangidde omuwala nga wamukolera business, liri edduka erya 6x6, liri wali e Makindye, mwatundira engoye, lyeryo lyovuddeyo n'omulangira. Ku myaka gyo, wali sugar daddy by the way, ku myaka gyo ebyo bye walina okukola okumukolera na buli kimu kubanga ebyo bye wakolako bintu bitono nnyo. Yovuddeyo n'omulangira. Wano wakoze okwanjula n'ogamba ogabye MacX. MacX mukwano bazituwa ku first date. Nze sirabangayo na mugagga akuwa namala nakujja nakulengeza mu kamera banango olengeza nnyo abakazi ate nomala n'ogamba nono wananyiza nja kumuleka nkola ebirala really olinganga baneno bagaya abavayo ne bagamba kechi nziguze simanye motoka nzigabye tukutwaliremu eyo level aitha wenze rasa nali sikumanya kumanya nali sikumanya lewe webaze nnyo daana nabatanzi kubanga yakutadde ne mu kamera kubanga buli wogenda mu kamera daana nabatanzi yakuli kumumwa oba oli over excited simanyi oli over excited oba wamukolera business ngaowulira kikuluma nnyo tukolereka wash tubiku anyway oba obuntu butono nnyo nze gyendi noonyaako Alicia Boss Chick obales business waziteka mu sente meka nzikuwe n'akamotokako tukakuwe n'ennyumba oba 2 rooms oba wazi 3 rooms simanyi nabyo tubikuwe ove ku muwala kubanga bambi omumazeeko emirembe ate takwogerako kye kisinga okunnuma takwogerako ali ku bibye negwe buli woogenda mu kamera oyogera ku Daana Nabatanzi anyway kyeka wali oyagala akuzaalire nesenga wali oyagala akuzaalire wali mukoze ki wali mu wadakedi wali tadde Kampala manyage okitegeera Russ, oli myaka gya kawungezi eni wakyogerako si yakireeta ne wotuuka n'ovambula mu bwensi eno abaana be wali oyagala omuzaalamu yali balabiriza ki ku buno obuntu obutono bwe wamuwa business ya 6x6 akamotoka n'ennyumba gy'ogamba gy'otalaga mu kamera gye wamugulira nze bannaaye nze era sisobola kube like sisobola kwagala musajja nga Russ sisobola njagala ba flat belly boys okitegeera ezo figa ezaalagirwa si kwagala bantu abasukka ku nze kubanga Daana Nabatanzi mwana muto ku ggwe oli myaka gya kawungeezi oli mwana muto anyway the conclusion engifunye omugagga Russ noonyaako nze Alicia Boss Chick abamanyi bammanyi so noonyaako ebintu byo mbikuwe nja kusigning la check mbikuwe ebintu byo byonna byonna olekeraawo oleyongeza abakazi okitegeera olaba n'omugole gwe waakawasa wagameza ono naye wananyiza nga nkola ki nga nkola ebirala no. Ate ab'emyaka gyo obaleka eri bamama nantu jjajjo ebali ab'emyaka gyo kitegeera so ebyo ebintu byo byolengezaamu abawala n'ojolongo ono n'ojolongooli no tubikooye musajja mukulu jjajja musajja bambi weddeko